Ate matu ye omukulu Bobi Wine nga kyeyongerera ddala matu okutambula mawanga okubako engeri gy'alabisamu ebikolwa ebya Jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Ate na ye omukulu Tibwabura tatudde ate matu aina bye yatuma e South Africa okusobola okubanga ate matu bamukwatira Aba Nup abeerisiza enkuli okubanga ate matu balemesa ekibiina kye ekya NRM okulanda mbifonga bino. PROJOURN Media nagamba osoka ngano likinga video ate mwatu netweyongera yo nomala no commentinga endowoza yo. Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain bagamba yonaje musinzira muri big nyo era mwebali kubanga kumukutu kwe muri tubagamba nti mwebali kubanga ate musubscribinga nsonga ziba za maulire era nga ate mwatu amaulire genkuletedde ate chadachi waliwo Aba Nup ate matunga bali basatu abagambi bokubanga ate mwatu babuziddwawo olunaku olweggulo era bano bali wali South Africa era nga kigambibwa okuba nti mbano mulimu amanyiddwa nga Rashid Kezimbira, James Kagolo n'omukulu amanyiddwa nga Fred Binayomba era nga bano bawambiddwa mu apartment mwe bazze babeera emanyiddwa nga Gauteng Province. Omukulu omu oba Chief Mobilizer owa Nup mu Johannesburg amanyiddwa nga Petero Kansula Heba ate mwatu yavuddeyo na confirminga amawulire gano na gama atibano bawambidwa era tugezako okubanga tunonya wajibali na inga tetumanyi yo. Ate mu mbeere eyo omukyalo ono amanyiddwa nga ya Sabwe Sabwe's wife omu ku bo be basobodde okubanga bawamba yavuddeyo n'agamba nti abasajja bajja ekiro ate mwatu ne balumba ennyumba yaabwe eri wali mu Vanda Beach Park Village era ne bagirumba bubi nnyo nga bakutte emigemera wala baziyite emmundu era ne bamufosinga okubanga agulawo oluggi era ne batandika okufefetta enju yonna. Ne bagifefetta nga bagezaako okunoonya balina bingi bye babadde banoonya kw'otadde ne bbaawe era nga omukyalo ono yali olubuto agamba nti yasafaringa nnyo depression olw'ensonga nti olwamala okubinoonya ate naye ne bamwasautinga ne bamukubaakubamu awo ate mwatu ne bamuyisa mu mbeera etali nnungi nnyo. Tibwabura ye ng'omuntu ate mwatu naye tatudde yadde Bobi Wine naye agezaako okwerisa enkuli okuba nga amulabisa mu buli nsonda n'omukulu ono atandise osindika abasajja be mu nsi ez'enjawulo okubanga ate bamukolera mission ez'omutawana omwerere. Tulinde tulabe wajje binaggwera naye nga oli ku PROJOURN Media nagamba likinga commentinga era subscribinga.